Why not during the day? Katambi kano kakede kusasanira kumikutu ya social media. Nga kalaga miniso obutewe nkevu jeno eri tumwine. Nga yombesa Lieutenant General Charles Anjina. Akuline tekateka ya Operation Wealth Creation. Don't abuse our forces. Have you heard? Don't abuse our forces. You and the police. Don't abuse our forces. We all have wrongs, we all have disagreements. We don't use the force like this. Why do it at night? If it is okay. Enta bwevudde ku jeno Anjina okuleta abasirikale ba polisi n'amagye okuyambako Dr. Benny King okusende kubo libakanyira n'omusubuzi w'omu Kampala Godfrey Kirumira. Ekubo liri no weriri singati liriwo baba no basiba bayiye nabino byono byaba bwetwogedde ko ne Kirumira tutegeeza nga Anjina bwe yasoose okumukubira essimu olunaku lw'eggulo ng'amutegeeza nga bajja okusenda ettaka era zigenza okuweresawo omuwendo ez'ekironga mutaka. Kino kiwaliriza Kirumira okukubira tumwine essimu okumutaasa. Basima wansi ne njogera nabo kati luli mwalaba bankuba ne ngamba sijja kuyingira basirikale ne nzira mmotoka ne ntandika okukuba essimu bakulu munyambe mpaka lwe nkwasiza minisita wa security abadde yakalandinga bwati ava munyonyi ne ngamba what is that kubanga luli yabirimu kubanga tasobola kuleta polisi bangi bwatyo abaunganga 10 for what tear gas. Byachi kigambibwa nti Kirumira ne King bamaze emyaka ebiri nga bakaanira ekkubo lino era nga balemereddwa okukanya mu nteseganya ezibadde zigenda maaso. Omwami oyo waliwo basekindi famiry abananyini ttaka wano waliwo omwami omuyita Dr. Benny Chinji musajja mu Northern yagula ku Barclays Bank ettaka eryo myaka nga 3-2 kakati bwagulawo n'atandika okuinterpreting boundaries agambye nwange nwa ne mugamba gundi kinajukirwa nti wiki bbiri emabega Kirumira era yalonagana n'abasirikale abaleetebwa Anjina okuyambako mu kusenda ekkubo wabala ab'oludda lwa Dr. King bagamba nti bebananyini ttaka abatuufu. The land titles are there, they speak the truth. We've asked him to bring his title and he has failed. And now this is today that he has brought this when things have reached this point. Sinzira ku mukuru Kirumira ono yakasenga ono emyaka 3 emabega atenga ye Kirumira agamba nti ettaka lino yaligula mu mwaka gw'olukumulwenda 1999 era nga abadde atudde entende okutuuka emyaka 2 emabega wabaddewo obutakkaanya. Wetuviridde ku ttaka lino nga Kirumira amaze okufuna ekiragiro okuva eri kkooti enkulu mu Kampala ekiyimiriza omuntu yenna okusenda ettaka lino. Habad Ziwa, NTV Kusawemu.